You dig it. You feel it. Tulibabi kubanga wepe. Tulibabi kubanga wepe. Tulibabi kubanga wepe. Esitwajikwata jeke. Basukuma mayebe. Netukwata mayebe. Nenga nesimena mukwana go. Wesimena mukasingecha. Begerako, begerako. Bega tutamuze lugabire tulinga balongo nakatone babiri nena chogea mu Kiswahili bega bango tuliwanike bega nero dumoni bega bango tuliwanike bega tutamuze lugabire tukumapacha bakatone babiri tukumapacha nakatone babiri tukumapacha nakatone babiri tukumapacha nakatone babiri tukumapacha nakatone babiri kwani nazala utubarani alaso nagamba yagamba okuba ku muntu amagulu galu Nigga man, I want to say thank you. When I tell you, I want to say thank you. Take a feeling, man. You gotta feel it. I want to say thank you. So can you get Banamawulire one of our my brother? Is it your mother? Get man, you go call me now. See man, you gonna go home, say Chameleone. I want to thank you all. Now, Tura, I wish we ever did go so much. Thank you, thank you, thank you. The Mukawata is a sponsor of this. Mwebalae, kulaga abantu, tikatoga ya Afrika. Eje bayita people power. Amaziga. Ati kwena kulonda mwangu mwanti yakambe people power. That is your business. Echolona mkochokola chi? Chotegerero ndibota. Mulimu socks, mulimu gloves, mulimu underwear, mulimu overwear, nimenaba. Bachali bangu mwena Banamawulire abanga besazi na. Mutu sefa mkiwa ngiri abakwano banga bajegogo. Bakwano banga banjagala. Abantu ngire suit ejine yambala. Abantu entebe kwe natuula. I want to be very serious about it. Banamawulire babuloga bachali bange. Make sure abantu bakutegeera kyentegeeza. Todde lino bifuula nnenge n'olondamu ekya people power bwekikulembeze. N'olondamu ebivuluga bayimbi bannange oba bannayuganda bannange yamuntuusiza obubaka bakwano bange. Neebaza buli munnayuganda. Bwe nagaagwanga mujje mwajja bebaza mwenna si mwenna bafaani mwekka ne mwenna agono ge mazima. Mwebale nnyo, mwebale eddala. Tayimira mu maanyi gaabula mu kitiibwa kye. Bw'atyo Katonda bw'anfaanana
Sitaani abaako n'obuyembeyembe. Sitaani abaako n'obukira. Waloga yakomedi wa Facebook ya nangamba kabiri n'ozunga bove wa Pastor Bugingo bogende wasimaya Pastor Bugembe. Bakwano banja bagati okumanya tekukoma. Ate buli muntu muberemererwa. Anoonya bwagivaamu. Embeera yali challenging. Never some big events. The team Biggie. Tugenda kutuma bigger events. Nebaza ba sponsors mwena bali kweyo gondi. Biggie, I wanna hug you, man. Story ya mene Biggie kanji banyumizemu katono. Nesize kuyimba namaze kuyimba erugogero mu Australia, really superstar. Whatever. Sure. Kugana katika banyumizemu on a personal ground. Kwa abantu bina bibagamba. Nali tudde ku Kibana Biggie, tudde Kibana went. Sasa la Chameleone DJ Michael ne Wizo. Michael mukula nako besimu nangamba kale tupagala soroti. Ne mwamuzenze njagala sente nangamba jangu. Michael mukula is like my uncle. Muko wange. Nanga akabiri jangu. Mbanyenya je twabade Biggie. Yeah. You understand? Sure. Bamalo mwanti jangu no problem. Ninga mama iko okolachi. Sala bali mama na bali ku kamera. Walwe milioni 10. Ninga Michael wako milioni 4 tompelekerako. Tibula titugenda. Ninga bawizo wako milioni 2 tompelekerako titugenda. Netula motoka yafe. Kwa eno sheba kugabana. Ninga Michael ne wizo tuyimba. Tubatunda Michael na amboza ne Chameleone. Show it that kid jambi. Nemba Michael anytime. Ninja tujite legend. Wow. Jina ni walo promoter gwe manyi. Bamugamba oli mukambwe nnyo. Agwagala nnyo okugula naye akutya. Nemugamba ati Biggie, let's make it big. Yes sir. Nawe twatuddayo akulinze. Wali ude bwakiro. Tutambula ne Michael nanye basimolo kampoye tubasoroti wala. Biggie Michael ngatuiteko wali. Thank you. Well. Hey, nenenda yagalego sir. Kakati tukomone Michael. Michael ngatutoa Biggie batekekene byokulya byakoze tuyitawo. Zino nasoko kula Biggie. Biggie abakunyumba wati nemutunya era yali Biggie nga bwali Biggie. Biggie nasanyuka nyokunanga njagala kula concert yo. Nengamba ngiseera. Nangamba njagisobola ndi mukazi. Akira abasajja. Nengamba bwogula no sibe babuliyo bokola ki. Biggie nakuwango. Biggie nangamba oli musajja muyaya wefuula byakoze bitya. Biggie kyebagamba kyalaba. I am so proud to work with you. Be so proud. Omugalo wa Biggie buli Mwena ne mumbuuza lwesakola na Balamu mwagala muganda wange. I love Balamu n'emyaka gyonna. Era ne Balamu ne mugamba Balamu n'omukyala tumweyo omukisa naye tumugezese. Biggie, you're bigger than Biggie. Biggie n'asasula. Abantu mwogera ebigambo bamuba peyinze. Because umwamanye tugula layisi, Chameleone wa beyi. Biggie weyazelwero yangambe Chameleone webali nnyo kubeera muntu mulungi. Webali nnyo kwagala bakyali bange mwenna. Byebyo no, Biggie kwagala nnyo by'otamanyi. By'otamanyi twabelieving but we made it. Nakukalo bijja mu Biggie. Biggie tokaba. Tokaba. Ayinokaba. Olate. Akuluyi. Bwakuluyi ngena kusamba bwi. Chisola. Nenga
Biggie, be proud of you. Be very proud of you. Stage ya bwa. Stage ya bwa. Naliko speak. Nenji tulu ya mwenye wachelewa nisigena bayimbira. I want to tell you the experience I went through. Stage ya bwa na ingi gani big brother ni Humphrey. Nemgama Humphrey nenda kula kawa na bantu tuli bayimbi. Ile fulu mali wanga stage ya good day. Nagenda munda yuromu ya hotel wende netulu ya wende uli ya weka aba wende ya kabina. Nemo kama ni na amani. Anyway, cut the long story short. Nebaza bayimbi mwena bakwano bange. Companies mwene zambiri bigira in. Safe Border, Steve G, Venom, Leon Island Music Empire, AB, Team Good Music, A Good Life, Gargamel, Mr. Semakula mwena. Alabudde ati mwafuna sente manyirwaji. Abantu bali banyigoli wabira maaso agenda agula ekyokunywa. But I thank you so much, Club Bills in Amana. You came up first. The companies that why it and is because they're selfish. Yeah, but it's selfish. But it's selfish. The Babosa about the billboards are what take a call about Machi. This is numbers. Modeo companies ezatuvuluga ezatuzalawa. Go and do your homework. Professionalism. But never the NBS, Bukede, BBS, Book Yiji. Benazi benja bamba jagunyiga bagesaba benye. Yokusigira da never zamuna Uganda. Eyantugire suuti eyo gye nayambala olunaku olwo kuliko ali kulabisa. Abantu bali bamanyi nti no nga bagamba lima nti mwakyawa Chameleone bana elavu gye mwandaze ngenda bakola ekintu ekyo bawa respect na bawa music. Respect naki? Music. Mugenda limanyi mwakoowa. Nalimanyi mwakoowa nga nange ndula ne ngamba netuli babi. Banamawulire yenna nambuuza buuza ku bintu ebyo munsi mu level z'abantu abo weka kunzaamu. Ngenda kugambirawo straight. Please don't ask. Nja kubuuza oba bali bakuwa omulimu bakuwa interview. Toddayo kumbuuza Banamawulire ekigambo lwa nsonga. Naawe waliyo okola ki? Kuki tewalaba? Tewalaba? Gamba mu nsonga tewalaba. Kati nze nyongerewo ki? Era bwe yabudda mu mbuuze nti kati olaba otya, olaba otya? Genda obuuze jjajjaawo.